Emberwa Kibirige Benard akaboksi 33 7 0 Kampala. Ekyabiri mu 8 Reform Party RP kyatandikibwawo nga 22 Ogwokusatu omwaka 2025 kikulemberwa ndi omugenyi Robert ne George Byamukama Katabazi H Kitula West House ku second floor Poloti Lukaga 88 Entebbe Road. Ekyabiri mu 9 Republican Women and Youth Party mu bufuzo bwakyo RWIP kyatandikibwawo nga 2 Ogwokuna omwaka 2024 kikulemberwa Stella Nambuya ne Jackson Mulumba kitula ku Poloti 12 Johnson Street akaboksi kabwe kali 75 kitula mu Kampala. Ekyama 30 Social Democratic Party SDP kyatandikibwawo nga 1 Ogwokuna omwaka 2025 kikulemberwa Faruku Ntege ne Henule Lubowa kitula ku Poloti 63 Mutesa Road Katwe akaboksi kabwe kali 21 782 Kampala. Ekyasatu mu ekimu Social for Peace and Development mu bufunze SPD kyatandikibwawo nga 6 Ogwokubiri mu mwaka 2026 kikulemberwa Hasmin Mwenyi ne Deo Gratias Matovu kitula ku Poloti kitula akaboksi kakyo mujja kunsonyiwa kali 27 12 kitula mu Kampala era kirina n'akaboksi akalana kali 795 Embale naye nga kitula mu Kampala wabula kirina akaboksi Embale 795 ngenze ku kyasatu mu 2 Uganda Economic Party UEP kyatandikibwawo nga 15 Ogw'Okumi omwaka 2014 kikulemberwa Wantentana James kitula ku Poloti 14 William Street Kirumira Tower akaboksi kabwe kali 374 mukono ke kaboksi kali mukono naye nga kitula mu Kampala muno musi yaffe Buganda. Ngenze ku kyasatu mu 3 Uganda Mandate Party UMP kyatandikibwawo nga 22 omwezi Ogwokusatu omwaka 2025 kikulemberwa Mulunga Wanjala ne Amosi Kisambira kitula ku kaboksi akaboksi kakyo kali 63 buliriza gye kitula Pololo. Ekyo kyekimu kyenakasomamu ku bintu bino ebyampereddwa
era kankimakingeko kituula tololo. Uganda Mandate Party UMP eyo gye mbasomedde etuula ettololo eyatandikibwawo nga 22 Ogwokusatu omwaka 2025 kikulemberwa Mulunga Wanjala ne Amosi Kisambira. Ekyo kye kituula ettololo. Tugende ku 34 Uganda Patriotic Movement UPM kyatandikibwawo. Jjukira ng'eyakisomye naye ndowooza sinnaba abawuliriza munannyamba ku ekyo nga kyatandikibwawo nga 18 Ogwokuna 2025 kikulemberwa Lubega Byayi ne Bukenya Merida kituula Busaabala Home Clinic. Akabokisi kaabwe kali 283 Kampala. Ekya 35 Uganda People Congress UPC kyakomawo nga 22 Ogwokusatu 2025 kikulemberwa Maria Kalule Obote ne Peter Walwebiri kituula ku Uganda House Plot 10 Kampala Road. Akabokisi kaabwe kali 9206 Kampala. Sasa tumwe bitana ekyo. Tugenze ku 36 Uganda People's Party UPP kyatandikibwawo nga 22 Ogwokusatu omwaka 2025 kikulemberwa Sulaimani Masaba ne John Senkumba kituula ku poloti namba 6 Entebbe Road. Akabokisi kaabwe kali 11 Kampala. Ekya 37 Green Partisans Party oba Partisan Party GPP kyatandikibwawo nga 19 Ogw'omusanvu omwaka 2010 kikulemberwa Jamiru Sali Sentongo Jamiru Sali ne Sentongo Muzafa kituula ku poloti kituula mu Kampala. Akabokisi kaabwe kali 35 59 ekya 38 ya Uganda Federal Alliance. Those gye bali babadde bagamba fete ate tetujja tetwewulidde naye nga mwe muli bulungi. Ekya UFA kyatandikibwawo nga 19 Ogw'omusanvu omwaka ogw'2010 kikulemberwa Bet Kamya kituula mu Kampala. Akabokisi ke kali 14 19 6. Mujja kumpaamu mala okunywa ku lugo lw'amazzi komewo malirize omulamwa musooke muwulirize oluyimba olwo n'oluvannyuma nkomewo.
Ndisebuguzinga bulijjo ndi mutabani wa Zibalaba etoweerwa ab'engerudde eri n'ab'ekyamuli bambatumidde. Ndisebuguzinga bulijjo ndi muzzukulu wa Namuguzi bentuuka erwa dda neetaaya n'ab'e Kasagga mbatumidde. Ndi Wampolo